Akapande mwasomye bubi, akapande kasomye dogi mwe. Mubadde mukyali ku katambi k'obuseegu aka Shani Lips. Oba okitegeera. Ne mwana muwala Modi. Akatambi akaliko ke ka Kimenke Alien Skin. Kano ko kali bulala. Mwana mulenzi amanyi okukyusa ekiwato. Era nga yalabikiddeko mu katambi k'obuseegu ne mwana ow'obuwala gw'olabaawo. Buli muntu abadde yeebuuza agamba si ye. Era bw'ogendako mu bantu abamu oli agamba kituufu ye. Akatambi naho kaafulumye ogenda kubeera nga okalaba. Mwana mulenzi naye amanyi okukyusa ekiwato. Era n'omwana ow'obuwala ono alabikiddwako nga mu butuufu eby'okisenge naye abimanyi kubanga engeri gye yabadde asikinamu kyalagidde ddala nti mu butuufu naye eby'ekisenge akola ki abimanyi. Akatambi ogenda kubeera nga nako okafuna obeere ng'okalaba obeere ng'ofunamuko ekyokuyiga. Naye simanyi lwaki kitambudde nnyo mu butambi bw'obuseegu. Ndowooza omuntu buli wayagala okubeera ng'ayitimuka ayina kuta katambi ka buseegu kubanga ndowooza bye bitambula kati bye bitutrendinga. Bw'obeera obadde oyagala okubeera ng'oyitimuka oyina kuta buti katambi ka buseegu n'obeera ng'okola ki ng'ate otrendinga. Bw'obeera obadde otambudde ku Twitter buli muntu agamba mpa ku katambi akapande kasomye bubi. Mwasomye bubi akapande kasomye dogi ye Alien Skin Kimenke ke katambi akaliko essaawa eno va ku bya mwana muwala oli Shani Lips kati Kimenke yaliko mu katambi k'obuseegu nga bagezaako okubeera nga beezina n'omwana ow'obuwala gugezaako okubeera ng'olabaawo. Kanyumye bambi kubanga ye ng'omuyimbi alina engeri gy'anyoolamu ekiwato oba ekitegeera n'abeera ng'anyumisa ekintu. Nsaba kasabe nja kubeera nga nkakuwa ate obeere nga okalaba. Beera bulungi nkwagala nnyo. Toskipinga yadde akavidiyo ke mba ntaddeyo. Buli kimu kibaamu ekyokuyiga. Gezaako okubeera ng'osubscribinga otandika ono kabbero icon buli kavidiyo ke ntaddeyo bambi gezaako okubeera ng'ofuna obudde obeere ng'okalaba. Beera bulungi nkwagala nnyo.